Luka mbitundu bya kakoge mu district ye Nakasongola tulema kulaba bana abakedde matuluturu okunoonya amazzi nga kino kiteeka obulamu bwabwe matigga kino kiribwe kityo olw'abantu b'ekitundu okubulwa amazzi amayonjo kubanga naago ge baali basenako mu migga n'okunywako n'ebisolo byabwe bavaayo ne balumiriza nti gayononebwa kazambi okuva makolero agaliraanyeewo embeera eyo yewaliriza abekkolero lya sukaali mu kitundu ekyo erya Victoria Sugar Limited okusitukiramu bataase embeera bwe batyo ne batandika okusima nayikonto bbiri mu Town Council y'e Kakooge. Kwagala Masa Edith, omwogezi wa Victoria Sugar Limited agamba nti kino bakikoze si lwa nsonga ndala yonna wabula kuyita mu nkola yaabwe ey'okuddiza ku batuuze ekintu kye bamaze ebbanga nga bakola. Nga Victoria Sugar twongeddeyo okuyamba abatuuze okubawa amazzi amayonjo. Tubazimbidde ttaapu ez'enjawulo okuli ne borehole ebbiri ze tuli okulonchinga construction olunaku lwaleero era ngezo construction twagala kulaba nga batuuze baffe banywa amazzi amayonjo tuyamba ggwanga okwongera okugabirira abantu baffe amazzi amayonjo okubeera mu kitundu ekiyonjo. Ono aliko n'ebintu ebirala byabulambuludde bye bakoledde ekitundu omuli n'okuyambako mu kutumbula ebyenjigiriza nga baddukirira amasomero. Kyokka ye asambaza ebigambibwa nti baataka zambi amale ayanjala emigga egibalinaanye n'agamba ekyo tebakikolangako kubanga balina eddongooserezo lya kazambi nga ne mu kiseera kino bongedde okuligaziya. Community eno ewereddwa emirimu mu factory. Tulina abaana bangi abakolera mu factory yaffe nga bavudde mu community yetoolodde Victoria Sugar. Teri lunaku lwe twali tulirizinzeko West mu communities ezitwetoolodde. Era nga Victoria Sugar tulina West Management System etuyamba okonteininga West yenu. Abakulembeze mu bitundu ebifunye nayikonto ssaako n'abatuuze bagamba nti bawonye ekisibu ky'amazzi ekibadde kibateeka ku bunkenke ebitagambika ng'abaana baabwe bagawenja ne mu matumbi budde. Okutusimira bowa amazzi gaffe malungi nnyo. Tuyambiddwa nnyo ku lw'abaana baffe badde balina olugendo oluwanvu ogenda okukima amazzi. Aniriza kino ekikolo kye mutukoledde okutuwa nayikonto eno. Mwerose bbiri na musaala ne namonkanga. Olw'obuzibu bwe twalinawo amazzi gaffe nga goonoonese. So tubeebaza nti kubanga baatuukiriza okweyama kwabwe. Era olunaku olwaleero abatuuze be namukanga erina mu nsaala yebbowa eno gye bazze okutugulya olunaku lwaleero. Abakulu b'amasomero agaganyuddwa mu ngeri y'okufuna amazzi n'okubazimbira ebizimbe bagamba nti embeera abayizi mwe babadde basomera ebadde etaataganya ebitagambika naddala nga bawenja amazzi oba obutaba nayo basomera. Za bassebo aba Victoria Sugar olwa bowa holo gye mutuwadde nga kyannakanga essomero we send our sincere gratitude to the entire community of Victoria Sugar because tubadde tubonaabona nnyo n'amazzi. Tuzze nga tutawaana obuzibu bw'essente okulikuya okulizimba okutuwa ku mulembe. Mu mbeera eyo olw'okubeera n'omukisa Victoria neja netukwatirako. Akulira eby'ekikugu mu Town Council ya Kakooge agambye nti ekikoleddwa aba Victoria Sugar kikulu nnyo nabo bagenda kwongereza okwo naddala okulaba ng'amazzi agabaweereddwa gaddaabirizibwanga. Te yonna ffe nga Town Council tuli nammwe mu kusanyuka n'omukulabirira borehole eno tujja kujja nga department z'amazzi eziri ku Town Council tubakwatireko kubayigiriza enkola gye bakola nga balabirira boreholes. Omubaka w'omukulembeze w'eggwanga e Nakasongola Sale Kamba agambye nti wadde aba Victoria Sugar bawadde abatuuze amazzi ku bwereere batuuze basaana bagatwale ng'ekikulu naddala nga beenyigira mu kutereeza ebiba byonoonese mu nkola eya bulungi bwansi. Victoria Sugar etuwadde amazzi gano era etaasizza embeera okuva webadde n'olwekyo amazzi mugakwate bulungi. Abantu bange abe Nakasongola ku village ye Namunkanga ne Namunsala Kakooge Town Council mugezeeko nga we kisoboka okulaba nti amazzi gano mugakwata bulungi nayikonto mugikwate bulungi nga we tulinda ekitongole kyaffe kya government Town Council okujja okukwatagana abakulembeze b'ekitundu n'abatuuze. Nze nja kusaba abatuuze benyini abatandise okugakozesa okuva olwaleero we tugatongozeza nti mugakwate bulungi.